Yes, PROJOURN Media ate matungo mukulu Bobi Wine yakavaayo okusindikira Kabaka obubaka obumuyamba yamba asobole okusuka obulungi ate matuchadachi ne bannayuganda batse okuweereza obubaka olw'embeera Omutanda gyalimu. Kigambibwa okuba nti embeera Kabaka gyalimu ebyaddala etiisiza ddala, kubanga ate bulijjo teri abadde amanyi nti Kabaka atuuse okulwala. To that extent kadde abamu baleese bwino ne balaga nti bamuddusizza ebweru w'eggwanga asobole okuba ng'afuna bulungi obujjanjabi, naye nga ekituufu kye kiri nti Kabaka tali bulungi yadde n'akatono. Naye n'olunaku olw'eggulo lwe twazudde amawulire ag'essanyu, naye nga tetumanyi lwaki gaali galuddeyo, naye nga osanga kyekyo kye bayita Kingdom Z. Mu mbeera eyo omukyala Sylvia Nagginda Nnaabagereka wa Buganda yagenze n'atukuba mawulire nga bwe bazaala abalongo, era okuba nga abaana abo bawala, bazaala abalongo abaana abo era nga babuwala, era nga kigambibwa okuba nti essaawa zino babakweka, baali babakweka, naye nga ebyazuse biraga nti bali myaka 13 lyeryo ebbanga lye babakwekedde, naye nga we bali baana bo ba Mutanda. Era mu mbeera eyo abantu bamukongratulatinz ne basanyuka wamu naye, yadde abamu bavuddeyo ne batiira ddala ne bagamba lwaki abireese kati, tewabanga ate waliwo embeera etiisa eyinza otuuka ku Kabaka. Omukyala ono agezaako okulaga naddala public nti kituufu waliyo n'abaana ba Kabaka abalala be balina otegeera ensi etegeere nti nabo gye bali, waleme kubeerawo complications nga waliwo ekituuse ku Mutanda. Naye nga byebyo naffe tumugamba Mukama agezeeko muyamba atereere bulungi, naye nga embeera yombi nnyo, n'abamutunulako bagamba embeera si nnungi nnyo yadde n'akatono. Wenna atawanizibwa amajinni emirimu gyagaana ekyeyo kikalubye, saako oyagala genda kubeera ng'okuba kyeyo wabula nga viza egaanye, ebintu byo byesibye, tewali kitambula kigenda maaso. Kankwanjulire Haji Mukisa Karim omusomi w'edduwa Nakinku agenda okusumulula byonna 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 ebikusibye akuggyeko ebyo ebizimu ebijinni ebikulemesezza okubeera ng'ate otuuka w'olina okubeera ng'otuuka. Mukubire ku nnamba y'essimu erizi 7798 9 1 era ng'osobola okubeera ng'omufuna ne mukutu gwo gwa WhatsApp. Haji Mukisa Karim omusomi w'edduwa atagenda kubeera ng'akuyiwa.